po jako akawuwo. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okukkiriza emirimu egisinga okuddamu okukola wakati mu kugoberera amateeka agatangira ensaasaana y'ekirwadde COVID-19 ng'olwaleero gino bwe gitandise mu butongole, omusasi waffe atuuseeko mu kibuga Kampala okulaba embeera nga bw'eri. Tusookedde mu kikuubo ng'eno tusanze omulyango omukulu mu ggale, wabula ng'abasuubuzi balina omulyango bakira gwe bakozesa okuyingira nga bonna obwedda basooka kunaaba mu ngalo. Abantu kale bagondera amateeka naye abamu bakyalinamu bakani nga bajatereza maaso awo kisobola okunaaba kale wanti omukikotulana okukulawo bulungi. Wano era wateereddwawo abantu abakwasisa amateeka nga bano batubuulidde na butya kati abantu bwe beeyisaamu. Naye tujja kukwatirako ng'olaba embeera nga pulezidenti yasalawo tujja batereeza kubanga munnayuganda omumanyi wali tosiganda asobola okwambala masiki mukulaba nti saaja nasobola okwambala masiki kirungi. Katusabe Katonda yasinga okumanya ne pulezidenti waffe ayagala nnyo abantu. Abantu baffe bano abatuuze b'ekyalo kino abasawulya COVID bo babasomesa era ekyokukola bakimanyi. Naye olw'okuba nti ekyalo kyaffe kino kireeta abantu bangi ab'enjawulo besiŋŋaana ng'abamu enteekateeka ebatumanyi. Bano bagamba nti bakuluma n'ogw'engulu okulaba nga bakwasisa ebiragiro eby'omukulembeze w'eggwanga okutangira ensaasaana y'ekirwadde COVID-19. Tukakasa ffe ng'abakulembeze b'ekitundu ezo enteekateeka tujja kugezaako okulaba nti tuzissa mu nkola kubanga yeffe buvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze b'ekitundu okulaba nti tussa mu nkola ebyo pulezidenti byakola ki byabatuwadde. So n'olwekyo neebaza bannayuganda ate era n'embasaasira. Babasuubuzi basabye gavumenti okuyamba ku bannannyini bizimbe okubakendeereza ku bisale wamu n'okugamba ku kitongole ekiwozi ky'emisolo obutakanda bantu misolo. Abantu abakolera mu corridors babadde batembeeyi katusuubire be babadde boogerako. Omutembeeyi abadde akwata kyati n'agikwata bw'ati, naye bwe babeera nga bagamba nti bajja omuntu mu kikuubo oyo naye abadde akolera ku dduuka naye ku luggi, ekyo kikyamu kuba amaduuka g'omu kikuubo nga bbeeyi ezitagambika nga bbeeyi bukadde 25 mu kikuubo awo. So nze ndowooza bandigambye abatembeeyi abali mu kikuubo. Nakira ne RDC yennyini atuyambeko kubanga abatembeeyi bo bazibu omusuubuzi sasula lenti n'omutembeeyi tasasula lenti ate najja nakuteeka ebintu mu dduuka lyo mulyango gw'edduuka lyo naffe tubale tukola. Zeezimu ku zaakeedi zibadde enzigale nga tezinnaggulwawo wabula okusinziirako omu ku bakulembeze Godfrey Katongole aliko byategeezezza. Kaliki yayogedde okutuukiriza SOPs ate twesanze nga baministers ne RCC abatwala ekibuga Kampala bagamba abasuubuzi basooke balindeko tusooke twogere ne balandlords tulabe nga batuukiriza SOPs. Tusuubira SOPs kwambala masiki, social distancing, n'okunaaba mu ngalo. Kakati tetulina bwe tugenda kutuukiriza SOPs nga tuli waka. Katongole era agamba nti bakusomesa bonna abakolera mu zaakeedi okusobola okutuukiriza ebiragiro ebitangira ekirwadde COVID-19. Kakati bwe tumala ennaku 47 ewaka kubanga n'ennaku 7 ziri tuzibala ennaku 49 ze tumaze ewaka nga togamye musuubuzi n'omu ekitegeeza tewabaawo nsonga lwaki wamuzze ewaka. So nze ndowooza nga tukola obutaddamu kufuna ate coronavirus simanya muyaga mulala gwa kusatu twandibadde abasuubuzi bagemebwa bantaddewo streets. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.